Murwanya muli simwogerere Katikkiro yawummula naye nno si musanyufu mwennyamivu olw'ebyo General Museveni byali mu kukola Obuganda nga yawamba Kabaka n'amuwambira Namibia nga takkiriza muntu yenna kumulabako okuggyako ng'amuwadde olukusa. Yeebuuza nsonga ki yawambisa Kabaka era nti bino ebikolobero General Museveni byakola olwaleero okusinkana abataka byayagala ddo bikola ku mulembe gwe naye ye n'amusinzanga amagezi nti General Museveni aludde nga alwanyisa Obwakabaka bwa Buganda nga tayagala bugende mu maaso nti naye ku mulembe gwe ye Katikkiro eyawummula Murwanya muli simwogerere yali w'amaanyi nga wanjawulo nga Museveni bw'agezaako kwagala okumukangakanga n'okulemesa enteekateeka z'Obwakabaka ng'amugamba kangende ngamba abantu nti ogambye bwoti kangende ngamba abantu nti kino gwo kiganye kangende ngamba abantu yagala kuwamba Kabaka. Museveni n'atya era ku mulembe gwe yali atya nnyo nga tayagala babuulire Baganda byaddala ebituufu nti General Museveni mulabe wa Buganda. Nti naye ku mulembe gwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ye kye bamugamba azingira mu kiramabega asirika busirisi n'alema okugamba Obuganda kye kigenda maaso kyovudde olaba tutuuse wano leero nti n'embeera ya Kabaka teyandituuse weeri singa Katikkiro Charles Peter Mayiga byonna azza bigambo Obuganda nti Museveni ayagala kuwamba Kabaka Museveni ayagala kutta Kabaka nga byonna abyogera singa General Museveni tannabukola bikolobero byakoze we tutuuse leero. Kamukuwe Katikkiro yawummula Omurwanya muli simwogerere ensonga zino azikugambe. Nabeera Katikkiro aba Radio Uganda ne TV ya Uganda bansaba okugendayo mbabuulire biki bye njagala okukola nengendayo kati bwe nabibuulira abantu byali biwanvu ddala nga bikutulamu emirundi ebiri kati ebyasooka ne bikyamula nnyo abantu bavuga nti binaddako bya Lwakusatu olujja twalinda tebyajja. Kakati omwami yampa interview bamuyitanga Geoffrey Ssennoga naye yali wafumbe simanyi oba kyaliyo kakati nenkubira Geoffrey Ssennoga abakabineti bange wano nga banga nti ate ebintu nga tubirinze tetubiraba. Kakati we namukubira nga ngamba nti sebo babinsabye ne banga nti babitwale mwenali mu secretariat bamala okubigira ki okubyeko enneenya. Jjukira mwami Kateega mu kiseera ekyo ye yali akulira secretariat. Nemukubira essimu nemuga nti owekitiibwa kiki musanze mu obuzibu tubuggyemu nebanga nti ate muli buzibu bwonna era bijja kubeera ku mpewo konze ddi nti abalio banamanya era tebatubuulira ddiro binaabeera ku mpewo oluvannyuma babiteekako naye era sitira abantu nga tebatize eki tebategedde abamu ne babiwulira abalala tebabiwulira kati ne kitunyiizaamu kutuula wano munanka nituga neffe tetusobola kweterawo kuteekawo mukutu gwaffe netweyogerera nga tewali nga twebegerako kakati awo naye Ssaabasajja Kabaka yamabega yali akiŋŋambyeko kati nemutwalira nanka nemugamba mukama wange mbadde njagala tulabika tutuuse tayimu eteekawo radio kubanga mu kiseera ekyo waliwo ssanyu waliwo ne capital nga za bwannannyini tugamba naffe tusobola okuteekawo ezo bwana CBS olwegenda okufuuka eyokusatu oba eyokuna egenda okufuuka eyokusatu kakati nga tugenda nga tusaba ku mulongoti gw'egindi gw'ekololo nga batukkiriza nga tugenda tufuna abantu baffe abagenda okukola ebyuma ebyo nga tubalira nga bajja bapima bayinginia nga bapima ebintu byonna nga bagenda kukola byuma tuba tukyali mu process y'okukola ebyuma ebyo babireeta ne studios tuziteekateeka wano nga bakatutema ku mulongoti guli temujja kubeerako omuwanvu kubanga guliko security ebyokwerinda tugenda ninga kuliko radio endala ziri private nti kuliko ebyokwerinda temujja kubeerako ne tuzuzumba nno nnyo olutalo lwali luwanvu baagala mudde ku mumpi sirowooza nti baali baagala tudde even ku mumpi kwali kumala kuzuzumba nnyo nzijukira mu biseera ebyo ngenze lwakitula eyo tugugulanye n'omwami oyo omwami mugaye nti omanyi ngenda kuyita Obuganda bwonna wali ebyendi Kabaka njagala mbutegeeze president aganye radio atumye radio tuyinza otukola ekintu ekifaanana bwe kito nemuga nti anti siina kyenyinza kukola kuba nalangirira dda mu lukiiko lwa Buganda titugenda kuteekawo nanka radio. Nali mpise abantu baffe abali prominent nembaga bannange mujje mutuyambe tuteekawo radio bangi bajja naye ate abaagira baali abatono bebaali nga bagundi ekitibwa Jole Lutaaya engineer Kibuuka mwami Kaya Kavuma Mukyase Bugwawo n'abalala bwe batyo nebateekamu ssente kati ssente bamaze okuzimpa tuteeseteese kugira ki kugula byuma kati ate bali bagaa nti temujja genda kunnaaka kati batugana omulongooti guli
nga bannanga abamu ba Dr. Kafeera abo nga bagandi twediime nembaga nno okwediima tujja kukola naye tubeerewo ate ne plan B nembaga nti tuba tukola nti tukkirize kubanga eventually Etyanga yatugamba mujja kugenda ku mulongooti gw'enaggulu Paul Etyanga mujja kugenda ku munankani gw'enaggulu kati nga bano baga nti omunankani gw'enaggulu tiguyinza kukavalinga Buganda yonna jjukira bali bannaffe kye baagala tuleme kukavalinga Buganda yonna kati ate kye twagala tubawe ng'ensonga nti tugujja kukavalinga Buganda yonna nembaga nno tetujja bawa nsonga eyo kubanga bali kye baagala kaakati nga mbaga tugende kuli okwo kwe tujja okupulaninga okukola ebyaffe nyama ntono kati nga tugenda ku nyama ntono nga rediyo yaffe etandika rediyo bwe yatandika olwo tusazeesaze amagezi tuguddewo ne booster e Masaka eyongeddeyo amaanyi eri esindisa eri olwo nga tukoma ne ku boda ya Tanzania kaakati ne tugamba no tulina okugula omulongooti naye bwe tunaguleetanga CBS tujja kuyingira wano kati nga tuddira ngamba Watusimbi ne gundi nti mukole kampuni muleete omulongooti kyokka ebiwandiiko ebyo mubiteeke mu banyagaagi mubyasayininga Katikkiro nze mbisibire mu seefu kati omulongooti nga gujja nga guyitawo bulungi bagupanzepanze baguyimiriza ku ttaka lyaffe wali egyendi kati gwali gunaatera okutandika awo nga tulangirira Kabaka agenda kuggulawo omulongooti gwa CBS nga tukyalina kyagukola bano ne babuuza gwayiseewo ogwo ate ng'obuuzaani kakati nga nabo tebaagala kwewaayo nti baali tebasobola kugukkiriza kubanga okukola statement efaanana bwete ate bawa ekyayisa mu bantu bakulowoozaako bulala bakulowoozamu bulala gwebuziga so nga tutambula bwe tutyo kati nga tuteekawo ekyo nga tuteeka oluvannyuma nga tuteekawo ne certificates ez'abantu kuba Buganda tetukkirizibwa kusoloza musolo naye ng'abantu baagala okuwaayo eri Ssaabasajja Kabaka ngeri emu oba endala ne tuteekawo ekya certificate nga buli muntu asobola okuleeta sente z'asobola buli mwaka ne tuteekawo Kabaka's Education Fund okuweerera abaana ba Buganda ekyo nakyo ne tukikuŋŋaanya abantu era ne bakuŋŋaanya sente ezimu nga ziva mu certificates endala nga bazireeta butereevu Kabaka Education Fund ne Kabaka Foundation byawukana byawukana Kabaka Foundation ekyo projekiti ya Kabaka ey'okuyamba abantu mu ngeri ez'enjawulo era kati ng'ebukalanga eyo ng'amalwaliro agali eyo na biki ebyo nga projekiti ya Ssaabasajja butereevu naye eri Kabaka Education Fund nga ya Bwakabaka bwa Buganda oba ofunyemu enjawulo kakati eyo ng'eweerera abaana era ne tutuuka okuweera ekitiibwa John Muyingo oyo yakola omulimu munene nnyo okusobola okugitambuza obulungi neba nga entangaavu bulungi ekuŋŋaanya bulungi sente ate nezikozesa bulungi abaana baffe bangi ne baweererwa mu masomero olula netutuuka ku mitwalo 3 simanyi kati bwe tuyimiridde kwegamba abayizi abaganyulwa mu nsawo okutuukira ddala ku university era ng'ekyo Buganda gavumenti ya wakati teyinza kitegeera sente tuzijjawo eziweerera abaana abo naye nga amasomero mangi gatuwadde scholarships pozi nandikubuuliddeko nti bwetwali twakatandikawo Bukadef bampita mu State House ng'olwo Bukadef egende efuna amaanyi mangi nnyo abavubuka bagiyingidde bakoze bikina nga baŋŋamba nti kirabika kitongole kya byabuyeekera naye bwe bampita neŋŋamba nti okay kasita bampise president ne munnyonnyola bulungi ennyo oluvannyuma n'akimanya nti si kitongole kya byabuyeekera netusobola okugenda mu maaso n'ebyenkulaakulana ebyo Kabaka n'alonda n'ababaka baffe ebweru eyo ababaka be abali ebweru kati abo nabo netusobola okukolagana nabo ate okwongera amaanyi era mu Bwakabaka bwa Buganda netutengawo n'ebitongole ebirala bingi okusobola okuyimiriza biriwo ebikyayimiridde olwaleero Bukadefu weeri yalina amaanyi mangi nnyo simanyi bulungi nnyo maanyi gayina kati CBS ekyagenda bulungi nnyo Njuba Times yagaana Njuba Times otyo nayo twagiteekawo Njuba Times twagiteekawo ne mubaamu okusuka omugwa kwali kw'amaanyi mu bintu mu nsonga eziringa nnya esooka abantu abamu nga bagamba tukole olulimi lumu abantu bagamba tukole ennimi bbiri era kyobula nti kyali Njuba Times mubeeremu Oluzungu n'Oluganda naye ng'ekyo kiringa ekiraga nti tulina okufuna ba editors kumpi babiri ne ba staff kumpi ba mirundi ng'ebiri oba oliawo n'ebintu ebirala ate okulutambuza otyo ensonga ey'okubiri eyali controversial eyalimu okusika omugwa yeyokubira nti tufuluma buli lunaku ng'ate twakatandika
kakati ng'okusobola okuŋŋaanyayo sente eri ate zisobola okukola ku lunaku oluddirira nga ndaba nga kizibu nnyo. Nze nali ndowooza twandisoose ntufulumayo emirundi mitono kuba n'olupapula lwa gavumenti olwo lwennyini Vision tebasooka kufuluma mulundi gumu mirundi ebiri ewiiki, ne bino bwe zonna zemunita bwazito bwezatandika. Ekirala ekyokusatu ekyali kizibu nga tetulina printing machine. Mulina kupangisa abantu. Tugenda eri babakubire mu monitor. Kaakati bwe tuwaayo amawulire gaffe oluusi tugenda okugafulumya eno ng'ate bali bagalobye basooka nakubagaabwe. Basooka nakubagaabwe. Kale nno kiba kizibu. Naye twali tutuukiridde bannaffe mu Egyptian government era ne bajja ne wano nga batuwadde n'ebyuma ebigiraki ebisobola okuprint. Nabeera Katikkiro ndowooza owulira Katikkiro mulwanya Mulisi Mwogerere byayitamu ne General Museveni ng'alwanyisa obwakabaka tabwagala. Buli Buganda kyeyakolanga okwekulaakulanya nga kiba kyakusika mugwa. General Museveni kyatya kyokka kimu kugamba Baganda nti yakigaanye yakiremesezza. Era kyovula n'olwaliro babikola mu bubba mu kwekweka. Kabaka bamuwamba ng'ensi temanyi. Kali mu Lukongo muluteeka nti ani yawambi kabaka gundi ne gundi naye nga General Museveni yabirimu abikwese bw'ati. Okutuusa Nabbusa Ssebugola yavudde n'ayogera nti Museveni yawamba kabaka. Era okulaba kabaka Namibia gyali olina kuyita mu Museveni n'akuwa olukusa. N'ayogera ne President Namibia n'ogenda olaba Ssaabasajja kabaka. Olwo ani yawamba kabaka? Si General Museveni. Kati Obuganda mu bugambe, Abaganda mu bagambe General Museveni yawamba kabaka waffe. Twagala kabaka. Era Katikkiro Charles Peter Mayiga ky'olina okukola kimu kuvaayo oyimirire wali ku Bulange Mengo kabaka njagala oyite Obuganda obugambe nti bannange bulijjo baŋŋamba mbuno ze nawamba kabaka sinzo omusango mugunzijeeko Museveni yawamba kabaka. Ebigambo bivuddeyo Nabbusa yabyogedde. Kati awo kyagamba ki? Twagala kabaka waffe General Museveni twe kabaka talina kye yakkola. Museveni yagamba mbu nasanga Mutebi Ebungereza mu 8 n'angamba ku by'obwakabaka ne mugamba kasita mba temwagala buyinza naye omuntu ayagala okwagala obuyinza nja kubalwanyisa kyali mu kkola olwaleero. Kati naffe tumulwanyise tumugyeko obuyinza bwe yepankisa. Omukama abakuume tujja kuba tuddamu bataayi mweraba.